Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tanga Odoi ayimiriza okubala obululu bw'omubaka omukyala agenda okukwatira NRM bendera mu kulonda kwa bonna omwaka ogujja mu disitulikiti y'e Isingiro. I have stopped this exercise as the chair of the commission. I have stopped it. I'm going with all the forms. Good enough, I'm going to talk to the chairman of the party. I'm going to explain to him the situation as I've seen. Okusalawo kuno Tanga Odoi yakukoze akawungeezi k'eggulo oluvannyuma lw'ababadde beesimbyewo ku kifo kino okuli Lilian Lutariho ne Justin Kashaija okulemererwa okukkaanya mu kubala obululu. Politicians should not mobilize people's children to fight their wars. Ssentebe wa NRM e Isingiro Lieutenant Moses Mushabe ayogedde ku nsonga eno nga ne Kashaija asiimye Tanga Odoi olw'okusitukiramu era nti mwetegefu okugenda n'ekinaaba kisaliddwawo. They did not actually, they did not agree. And now the decision has reached from Dr. Tanga Odoi to suspend the tallying. I hope we shall agree to disagree in 2 days' time. We will be tallying all the results that come out. Ate omubaka Alex Bakunda akiikirira essaza lya Isingiro South oluvannyuma lw'okusuulibwa mu kamyufu k'ekibiina ayise bannamawulire n'awakanya ebyavudde mu kalulu. Tindakora nkanyo nk'omuntu, nimbitwara omu NRM secretariat, nimbitwara omu tribunal, tribunal egireta isharemu. Niyo nyenda kukuratira ki ebiragiro byaitu bya NRM. Ate entambula esannyaladde ku luguudo oluva e Mityana okudda e Mubende, bannakibiina kya NRM bwe beeyiye ku nguudo nga balaga obutali bumativu olw'ebyavudde mu kulonda anaakwatira ekibiina bendera mu kamyufu k'omubaka owa paalamenti owa Kassanda South. Bano bakuŋŋaanidde ku kisaawe n'oluvannyuma ne batambula mu mirembe nga bagamba baagala abakulira ebyokulonda balondoole ebyabadde mu kitundu kyabwe. Okisanga nga mukulu Eriya twamuwa obululu bwaffe obutagambika, naye ogenda okulangirira nga balangirira mulala. Mu Kassanda South abantu bataano be babadde beesimbyewo nga bano kuliko Eriya Mubiru, Abdu Bisaso, Simeo Nsubuga, Godfrey Katumba ne Michael Muhumuza. Mu kulangirira ebyavudde mu kalulu, Henry Rukundo akulira ebyokulonda mu NRM e Kassanda yalangiridde Abdu Bisaso nti yawangudde abawagizi ba Mubiru n'abalala kye bawakanya nga baagala baddemu okubala obululu naddala mu ggombolola y'Emyanzi. Twalonze bulungi nnyo nga bwetugamba Kassanda kuno tulonda bulungi ne tukuweera omwana gw'otuwadde Eriya Mubiru, naye ekituluma tusaba mutusalire amazima n'obwenkanya. Twagala kaadi yaffe bagituwe. Obushuba n'obwakizeho Pulezidenti Museveni, twenda obwenkanya muri aka karuru ka Eriya na Bisaso. Bisasa twibira karuru. Bano era baagala Rukundo eyalangiridde ono alekulire. Kassanda ku luno tusaba gy'obali Pulezidenti Museveni ensonga yaffe ogituddemu taata mangu naye tuli mu maziga. Nahabwekyo Museveni aize omu disitulikiti ya Kassanda. Teri muntu asobola kubba kalulu k'Eriya, kubanga akalulu si k'Eriya, akalulu kammwe, ate twakawangula bulungi nnyo. Ne mu Kiganda ebitundu bingi twabiwangula era baatuwa obuwagizi okuleka ebifo bisatu gye bateeka enkunyolo 4,000, naye tujja kubuggyawo era tugende tufuge bulungi.